Ne marriage certificates tuzeetimbe, tutambule n'abaana nti twazaala. Kati Tukole ki? Abafumbo bwalema tebaagala kuwulirayo kigambo ky'amagezi mu nsi. Eh, buli otwegala mugamba ki? Mmwe mwe mwe muli bafumbo mmwe. Anyway, tetujja kiprovinga, but kyonna kyekiri kye muba mulowooza. But thing is, bwe tuba nga tuvudde mu lunaku lw'abaagalana, abantu abamu meanwhile they are sadly single. Nga Tebalina bantu, naye nga tebandyagadde. Tebandyagadde okubeerako n'omuntu. Ye abaana gye bali eyo, omwana omulenzi ali eyo, buli gwakwana yamugaana. Naye oba oba owulira otya nga bakuganye? Naye omanyi kigambo okugaanibwa olinga no ku masengeri wa n'okwana diyani eyo naggaana, and there is that confidence omukazi gyafuna nga aggaanye, n'atandika okubefriendinga. Bwakugamba hi, naye nga munda muli ofa oŋŋaanye ogyambuuza, ombuuzaako ki bwendi? Oyagala okumanya bwendi nga nali njagala omanye bwendi ebbanga lyonna n'ogaana. No, njagala nkumanyirawo wooli mu ngoye ze eza green. Nagwe okulumwa ekale badde yetwala. Kakati omwana omulenzi Ebyanemesanga okukwana, kati bwe baŋŋaana nalabika nti Then omwana omuwala ali eyo, omanyi bambi ffe tetusobola, tetukwana mpozi abamu abavumbavumba. Abaana bakalu. Eh, naye kakati Ate tebakyakwana, basaba busabi. Kakati munaaye I want to nkulya. Munaaye, kakati omwana omuwala wokolera tewali akunyega, obugoye obukuba, kaperfume okambala, okola byonna ebiri standard byolina okukolako. Okay, wadde ku mirimu wano tebatukkiriza ba ekyala, naye ate tugenda genda wakati nze ngenda gendawo wano wensiibera we nina okujja Olina omuntu. okufuna netole bakozi banno kyebakola ekyamaanyi afisokoja bitira ku kiwala kiri. Oli awo olinga gwe link bus, gwakwasaganya guno naguli, era kyebakumanyiiko muntu mulimu gyokolera kwanira banno. Naye gwe bambi teri Omulundi akunyega. Omulala gwali olowoozezaako nti Katonda akujjukidde, walina mu bbaala omusajja najja direct ng'oli ne mukwano gwo, najjawo nagamba, "Hi, how are you? Oyagala kunywa kyakunywa ki?" N'oyogererawo, "Bampe Smirnoff." Ano no busuna ku mukwano gwo. Eh, "Bampe Smirnoff." "Kale genda omukyalo oli amukumpere, njagala kwogerako ne munno." Ate eriyo kibi ebyonna byandibadde awo teri. Omanyi naffe tucrashinga, nobeera obona engalo saimu ogamba, "Eh, nange this Oyo ne guy." waŋŋamba kiggwerawo. Oyo Mbalaba mu mitima. Eh, Mbayitako. Tubeerawo bami, naye nga ebyokukola ebigambo bitono. Laba ate bwojja noŋŋamba nkuyitire mukwano gwange, goma kye mba ndowooza ku Gye mutima. bayite empalana So, etaliiko kkomo. Obulamu bwe butyo tubulimu ng'abantu, naddala ng'okuze. And then there is this age etuuka ng'ekupushinga. At least bano bonna saako buli alina boyfriend, buli oyogera ku boyfriend, gwe tolina gweoyogerako. Obulamu buli awo olinga alina ekizibu ng'omuntu ali obambi ennaku emuluma. Kati then mulimu abali oye ng'akimanyi naye talina, naye nga yandyagadde obeera naye. Yandyagadde okufuna. Kati mulimu abali single naate nga nempalana balina nennugu balina. Kati be babadde eggulu, bebadde be baviewinga status z'abannaabwe kobogenze noko okutijja sikwagala nze atuntiyuukirako oweereza ani agamulize zo love z'ekisirusiru tombuulira. Bali abo bapoka omugwa. Amuweereza ebimuli ebikalu. Kaya ebimuli ebikalu. Nze kati era abaana bagamba ebirimu ebitaliimu, ebimuli ebitaliiko ssente, eryo liba ddagala gganda. Eh. Olamu ekyogero onyiga abaana. Nokwali ddagala lyakuzaamu ani bibeera bimyufu. Wali ddagala lya Oba nywa. musaayi. Herbs, those are herbs. Nina okugirako ssente. Kulina okugira mu ssente oba buchocolate, wine, number plates, ebintu tukale Kyova bambi. olaba nti nze jjo nasiramukidde ddala official, buli Valentine nja bbeera abudu, kubanga kulali bagamba nti toyagala muntu mulundi gumu mu mwaka, olina omwagala kaseera Nedda konna. bambi. Kati sobola kutandika kudda ku kitabo kitukufu ngirinnyirire. So mu mbeera ng'ezo babaddewo gwe ng'obusungu bubaluma, batiyuuka kyomuntu oyonoona otya essente, agamuli ge bagenda omala basuule mu dustbin. Ate balina obusungu, ate bagende wali abaagalana. Bannange. Mugenze mu kivvulu, waliwo abeeyagala, waliwo buli wakyusa akayimba wizomaniizonalo, oh, nadda ku munno. Eh, oh, status it will end in tears. Muli ku Precious Remy mumwogerera. Banange, munonye we mwekwata. Olunaku olwaleero tetwagadde tubayise bubi, naye twagala tubalage the beauty in love. Abantu eggulu babadde happy. Gwe tomanyi bantu bulamu bwe bwa multiplyinze eggulo. Omanyi okubeera nga obadde tokisobola, ogenda olaba naye ngaomwana aweereza red roses. Nkitegeera. Waliwo essanyu eryo, inner happiness lyotayinza nako express, nga noga, "Oh wow, okay, someone cares about me." Abadde Kati nandowooza. imagininga gwe. Eh, Ate abantu balina emitima emibi, musula mu nyumba gino emizigo egitaatuuka n'otulo ne tukubulira ddala. Oyaga kulaba balina kye bagenda okukola, oli n'asigala ng'ali ku buliri bw'ati awuliriza Abantu bw'ati. abasinga muli biased nnyo bambi. So olunaku olwaleero twagala Mwekubemu akafaananyi. Ate ne bukyera n'abageya. Bannange, nze nkubuleko ekintu kimu, ate ffe abali single kalekaleko. Omanyi nti abantu balina ebizibu, mwebaze beebase bwebase. So bwobanga obadde olina abantu abali ku line, tokanda, naddala ng'okuze, tokandaaliriza nnyo, gezaako kale bigaane. Ate nekyala twagala obbalabula ba hafi. Tubagambako nga mukyalabika ne mutweragirako. Wayitawo emyaka nga 5 ku 10, kati oneekubisiza obusimu. Ŋŋenda okutunuulira wenna oyiise, kyokka gwe okyali oli otwakuma emyaka 10 egiyise. Okyali awo. Ogamba akati ono kikyanjagaza ddala. Bamugamba nze MD wa Uganda Museum nti njagala mu bikadde. Nammwe ate gye bwetoloolera wano, katugende tubadde tukola ffenna mu bbanga lino ne tutambula emyaka egyo gyonna gyonna, neŋŋenda abeeyo tebantegeera bulungi, era maliriza nkomyewo wano. Omuntu mwabamanyi. Anyuma ali fresh bw'ayiika, ogamba banno gwabanyumiza nti wemulaba lwakuyiika yali abaddeko ewamu. So if you're ready, emyaka gyegyo, time tokyali mu ssomero, okola okola ki, yes, nkankubulire, ekintu kyotalina kyawambulamu buno ye love, oba bakumenya omutima ng'okomawo ku mudaala bwe. Ate womufuna omusajja wo Ng'olinda tijja, ddako. Tijja muteekeyo mulo mwogereko muwaane, bwakumenya omutima kaaba funa omulala. Yeah. Fall in love every day and every other time. Love is beautiful. Nze nabyo nsaba ensi gye tugenda, ebintu bigenda kukyuka, tusangeko abasajja nga bakaaba ebintu by'abakazi. Of course bajja kaaba, ekyo kyo mateeka. Yayonoonya obudde bwange. Mu ntambuza y'omukwano.